Amanya ganga mabiga sula mweru ngani omukuba kulembeze mu Budaka Traders era nga tuwezala olwalero tukende nga tufunye obuzibu basubuzi bafe nga bali kwetalakasa olw'emisolo mingi tekananye mu ggwanga lyaffe abasubuzi ne badukira mu ofiisi yaffe ekyayimaanyi nasituka ne tugenda gye bali nga bali batugamba emisolo zikuja naye tutwale tugenda kukulawo olw'embeera erikutambula mu ggwanga naffe tukende ne tujja wano mu ttawa ne tusanga abasubuzi baganye okukolaki okugulawo naye nga nkubiriza ne tuusa omulanga gwange mu gavumenti nti amazima nga Budaka ng'ogiraba mu M7 nti Budaka nafu nnyo okusinzira nga ogimazemu emyaka nga 30 na kino 40 nti muli kintu kyona abasajja bano bali muki bali mu banka ebanka ebakinya lwabwe buli kimu kiri wano naye omusolo guno guli kunyigiriza omuntu wa bulijjo omuntu ali kufunamu ate ng'abantu bano amanyumba ga bbeeyi balina abaana balina amate balabirira ate gavumenti evuda esiri sente likubafaako yokuba ne basesola eddoboozi yawamu ne bagamba no ffe katugenda naffe kukuba oba tugenda tusirika katwekalakasa mu mpoboze tugala bizinesi zaffe nti gavumenti evuddeyo okutusomesa omusolo guba tuteeka nga buli ssaawa tufuniramu wa tuyamba tutya olw'ensonga nti watwafuna obuzibu mu kusooka URA yayingira wano naye netuuka netutandika okutera ku bantu baffe omusolo muyitirivu nga omuntu bamusanga mutale bizinesi akakaddekamu miliyoni 2 nga mwagalako 1,000,000 bateekako ssiiri naye kati basobola kujja kubutambula kubuuza abakulembeza abasuubuzi nti omuntu ono oba aliwa enfula ye ekwataganwa etya so olwaleero tusaba omwami pulezidenti Museveni obanga yaisiti olimu kubajja kununula ggwanga lino n'omuntu ali ene Budaka naye muntu ajja kumununula naye omuntu we Budaka ali kuwonaona lw'embeera yalimu talina kyafunamu ssente wanti wali kashikuluku eva mu kisente era ssente zola wandi Budaka oba oyiseewo ziva mu banka kati wokwata omusolo gw'ebanka n'ogatako omusolo guno gwe gavumenti ogwe tawuni kanso omuntu ali kuda mu kyalo ate ogenda okwesanga omuntu anyodi n'omuntu afude nga tenaba nafuwa lumbe lulala agenda kufa waavu batuyisa okutambuza ebintu byabwe paka mu byalo eyo omusango omuyindi akuteka bayisikolo ali kutambulirako atambuza bitampeeko bikiriki ebidomolo niwesanga kati ate ngaomuntu onasumude wano ebintu omufakiragena mu mufakitole ate anaguzaani nga gwe muyindi ogenze mu kyalo wange eringa ekadolo gyevwa ogenze mu senta obubulangiti bwamasuuko oli kutambuza nandibadde nsaba gavumenti nambe bafe mupalamenti bateese bano bavuisiraza bali kujja wano okukola amafakitole gano babenga abasuubuzi bagenda mu fakitole babaguleko ebintu bajje batundire wano baze basuubule eggwanga lisobole okukola ki okutambula bwetyo tuli kulembesa musolo gwe gavumenti kuba kimanyi nti nze kimanyi bulungi nti gavumenti wotawa musolo teyimirirawo naye omusolo guli kubeera muyitirivu ku muntu wa bulijjo